banna okundi bitu byokujja eno kaadi nabo byatufuukidde obuzibu kati ate tuba tuli awo Saabazungu nga naye agenze kugifuna kaadi yano akirina kubeera Kidoomoole oli sinagamba nange ngenda nendowooza nti ali mu komedi we saamuddira olunaku olwejjo ngenda omulaba nga ayambadde enkofiira ate ng'emutuuse omanyi n'enkofiira Nuupu eyo eboola nali ne muzeeyi Mayinja nga ngamba nti enkofiira nze simanyi kyeyannanga nga yagaana anti baanoonye Mayinja enkofiira emutuulamu nga yonna zimugwamuko obugwi nga kataasa akatwalina katono oba simanyi n'Ekidoomoole y'enkofiira mukoze eki yamutuuse temuli mu fiitingi era yatugambye kati ate awe batajja kutojja jjambala era yatugambye agenda Busiro wano South soko tuwe Kidoomoole naye bwe tuli wano essaawa yonna abantu bamuwa akalulu ani olwo mutugwala n'ogamba ono ebyobufuzi yabiyingira ogwaye kituufu ati kati mwe abagamba wano ffe tubadde nga tubagamba wano abavubuka mwetanire nnyo abavubuka mukole butya abavubuka mufeeyo kati baawulira omulanga batandise okufaayo bayindirira ndi wano ku kitebe ekya National Unity Platform omulimu ogundeeseewo gwakomyawo empapula zange okulaba nga ngenda kukiikirira Busiro South mvudde mu Busiro South constituency okutuuka wano era bannabusiro bayirindiridde ekigenda okuva mu kakiiko k'ebyokulonda nina obwesige obutali bwa bulijjo akakiiko kano kagenda kukozesa amazima n'obwenkanya kalabe ani oyo anaaba asaanidde ate nga mu kulaba okwange ne mu ntegeera yange ne mu njajinga gyenyinza okusinziirako abantu bano bateekwa okuba nga bakimanyi kinze omu kwabo abasaanidde okubeera mu lukiiko lw'eggwanga olukulu ku kaadi eya National Unity Platform. Therefore ndi mugumiikiriza era ninze nsanyuse nga mmanyi nti essaawa yonna ngenda kufuna okuddibwamu nga kuva mu kakiiko k'ebyokulonda aka National Unity Platform okuddibwamu obuli positive. banne Kidoomoole mumuwaakalo kusabira ayitewo wali the best mayi si byangu manyi kati boonale bafuuse boonale yabamu oli buli omu ayagala kugenda mu politics kale awo nno biri awo